kiseera ng'ennaku enkulu zisembedde. Mu kaweefube w'okulwanyisa obumenyi bw'amateeka naddala mu kiseera ng'ennaku enkulu zisembedde, poliisi esisinkanye abatuuze mu Nansana. Amyuka omuduumizi wa poliisi mu Kampala n'emiriraano Gerald Twishime asinzidde wano n'agumya abatuuze nga bwe wataliiwo agenda kutabangula mirembe mu kiseera eky'ennaku enkulu ekisembedde. Ffe kye tuliko oba omulamwa gwe tuliko, tetwagala butabanguko bwonna. Sobola kuva wano nga sikyogeddeeko. Kampeyini ziri mu kutambula bulungi. Sinawulira nti aba honorable gundi balwanye, abakansala gundi balwanye, tetunabiwulira. Bayinza okuyomba oba obutakaanya mu bifo ebyo bye batuulamu nga mu mabaala oba wa, naye kampeyini okutwaliza awamu zitambudde bulungi. Okusooka abasirikale ba poliisi nga bali wamu n'amagye ssaako abantu ba bulijjo bakoze bulungi bwansi mwe bayongerezza akatale ka Nansana Farmers Market kuno nga kwe bagasse okukungaanya kasasiro mu bantu, ekintu ekiwadde abatuuze Nansana essanyu. Twebaza abakulu ba poliisi tebatukoledde kyamaanyi, batukozeeza akatale bambi tubadde bakyamu, naye mwebale nnyo, mwebalire ddala. Abakulu bonna bawaddeyo ku poliisi, bali wano Nansana balongoosa bisanyukasiya, temujja kuddayo kulwala. Abatuuze nga bali wamu n'abakulembeze mu kitundu abeetabye mu nteekateeka eno beebazizza poliisi olw'okubayonja kyokka ne basaba kino kireme kukoma leero. Kano akabonero kakulaga nti omulimu guno gwetaagibwa okuba nga gukolebwa mu Nansana. Buli lwe tujja ne tulongoosa kitegeeza waliwo obwetaavu bwa kuggyamu abantu kasasiro, era njagala okutereeza Nansana nga kasasiro takyasasulibwa ssente nnyingi zisasulibwa bantu, kyova olaba mungi kasasiro twetaaga tumuteeke ku ssente entono. Naye nkubiriza era nsaba gavumenti etuyambeko ku katale kano ak'e Nansana, etuzimbirewo ebizimbe eby'omulembe, kuba abantu baffe abatasoma, naddala abatasoma, webali bangi nnyo. Egyo emirimu pulezidenti yabawa, kati abawa ssente za PDM, balina zikozeseza mu katale omwo. Ng'okukola bulungi bwansi kuwedde, wabaddewo okuyisa ekivvulu ng'abasirikale n'abantu ba bulijjo bakulembeddwa mu bbandi okutuuka ku Green Card Gardens ewabadde olukuŋŋaana. Eno abasirikale basanyusizza abantu nga bayita mu nnyimba ezisuuta eggwanga Uganda okugattiddwa amazina. DPC w'e Nansana Anthony Sanda abuulidde abatuuze ng'ebyokwerinda bwe bitandikira obutereevu okuva ku bo, bw'atyo n'abasaba okubeera obulindaala naddala mu kiseera eggwanga kye lyolekedde eky'ennaku enkulu. Luli wali ekinyoolo osaawo ki? Osaawo kuufulu nti wanajja n'obuuma bwo bwe bagezesa anaagira bw'ati nga tasobola kisikayo kinyoolo, awo ogenda awulira. Then olina enkolagana gy'oteesewo n'emuliraanwawo, olina enkolagana ne poliisi, ogenda kufuna obudde obukunga abantu bajje bakuyambe. So nandisabye nti mu kiseera kino nga wengambye nti abamenyi b'amateeka baagala nnyo okwegiriisa, twongeremu ku bukuumi. Kisaakye Tekla yakusakidde eggulire lino ku lwa KTV Amalindirire.